omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Kyaggwe Ssekibobo Vincent Matovu Bintu Bizibu akedde kusisinkana baami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo okulaba engeri gye bagenda okutambuzaamu emirimu omwaka guno. Batandise n'okulambula embuga z'eggombolola ez'enjawulo okulaba embeera gye zirimu nakyo ekiyinza okukolebwa ku ggombolola zino era batandikidde mu ggombolola ya Mutuba Gumu Nakisunga ne Ssaabaddu Ntenjeru. Ssekibobo ategeezezza abaami ba Kabaka nti kiswaza okutambula mu ssaza Kyaggwe n'osanga ensiko mu kifo ky'emmwanyi n'emmere bw'atyo n'abasaba bongera amaanyi mu kulima basobole okwegobako obwavu. N'olaba nti ettaka wano tetulikozesezza mu Kyaggwe mu butuufu bwalyo. Beera n'ettaka lyo limako emmwanyi zo funa ssente. Bw'oyita ebuddu kaakati mu byalo oyinza okwewuunya n'olaba amayumba agazimbiddwa empya eziddaabiriziddwa ebuddu amasomero g'ebuddu basasula abaana primary kakadde kamu 2 kamu kitundu. Waliwo wano alina omwana we ng'ali mu ssomero ganaga ag'omukirumu nga kakadde kamu kitundu. Ssekibobo bategeeza nti balina obuvunaanyizibwa okukubiriza abantu be bakulembera okwenyigira mu nteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Omukulembeze batukubiriza abantu b'okulembera kwejja mu nvuba ya bwavu. Awo no tuba mukulembeze muki mutuufu. Abalagidde okuyoyota embuga z'eggombolola okulaba nga zitukana n'omutindo n'okuweesa Obwakabaka ekitiibwa. Tulina okweteekateeka nga bukyali ne tutalinda lunaku ssaawa nvanyuma naddala ku nsonga y'okutwala oluwalo n'amakula. Sisuubira nti enteekateeka yafulumye ey'omwaka guno tennafuluma. Naye tulina okutandika okweteekateeka nti essaawa ejja kutuuka okutwala oluwalo n'amakula. Omumyuka w'omwami w'eggombolola eno Alan Ssekamate agamba bagenda kukola kyonna ekisoboka okukulaakulanya eggombolola zaabwe. Kama tuli beeteefuteefu mu nteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Amakatala gaffe gatuukiriza n'okulaba nti twongera okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwatukwasibwa ng'abaweereza mu Bwakabaka bwa Buganda. Era tuli beeteefuteefu ng'eggombolola okubeera abawulize eri essaza Ssebere Mukama waffe okulaba nti tutwala essaza lyaffe mu maaso. Oluvannyuma Ssekibobo Vincent Matovu Bintu Bizibu abakwasizza kompyuta okubayambako okuddukanya emirimu ku ggombolola. Engalo akatiyomba k'omukyala